Yaliko senkagali wechibina cha Democratic Party, Dr. Paul Kawanga ssemogerere azikidwa ku kijja kya bajjajjaabe ku kyalona ttale Bufulunkumba mu district ya Wakiso. Emizinga 17 gikubiddwa ekiri ya UPDF ng'akabonero ak'obuzira newankubadde ng'ab'enju ye babadde tebakyagala. Saba minister w'eggwanga Robin Nabanja musafiri ategeezezza abakungubazi nti okusinziira ku bitiibwa by'omugenzi ne ku ssemateeka w'eggwanga lino okukubirwa emizinga kibadde kya nkizo. Government yakkiriza okutwala obuvunaanyizibwa olw'okuba ow'ekitiibwa yalina ekitiibwa kye yaliko prime minister. Kakati njagala okwogera ku kyagaani salute. Ebitiibwa bijja buli lw'okula ate bikuweebwa ssemateeka wa Uganda. Etteeka ligamba atuse ku level eya prime minister bamuwa gaani salute 17. Nga bino byonna tebinnabaawo, namwandu Professor Jemina Namatovu ssemogerere yategeezezza abakungubazi nti engeri bbaja abadde omuntu wa bulijjo emizinga gibadde tegyetaagisa n'akatono era wano bannaddiipi basazeewo bakube egyabwe eky'omubala gwa DP nga gya bigambo. Twakubye bbandi nga tugenda tuseka mu ddembe amazima poliisi yatuyisizza bulungi tiyasindise omuntu. Naye mpulirayo abatakula omutwe mwate tugenda kuba ki mizinga. Naye nze singa mutwe mmwe sandigikubye kubanga omwami wange tayagala mmundu. Sabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald Mwena Mutebi owookubiri mu bubaka omusomeddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asiimye emirimu egikoleddwa omugenzi eri obwakabaka bw'ensi y'okutwalira awamu. Obuntu bulamu bwe, obwetoowaze bwe, okulumirirwa obulamu bw'abantu n'okuwa abalala ekitiibwa binaamujjukirwangako bulijjo. Tewali kubuusabuusa nti ebyafaayo by'ensi yaffe byandibyadde byanjawulo nnyo singa obukulembeze bwatambulira ku musingi gwe yatema okuviira ddala ku ntandikwa omugenzi abeere kyakulabirako eri abakulembeze abalala. Omugenzi y'omu ku baalwanirira mu bigambo ne mu bikolwa okulaba ng'obwakabaka buddawo okusobozesa abantu bafe okuzzaawo emirembe n'okwekulaakulanya nga bayita mu mpisa n'ennono zaabwe. Olw'emirimu egyo gye yakola twamusiima mu butongole ne tumukwasa ejjinja ery'omuwendo. Twasigala tumwebuuzaako ku nsonga nnyingi era tumusaaliddwa nnyo. Nassaako omukono gwe Ronald Mwenda Mutebi owookubiri Kabaka. Ku lulwe mukuuma ddamula Charles Peter Mayiga asabye abakulembeze ku mitendera gyonna okulabira ku Dr. Paul Kawanga ssemogerere bakolerere Uganda ey'enkya. Tabbye kantu agasse abantu buli omu amuwadde ekitiibwa naye yennyini yeewadde ekitiibwa. Tosobola kufuna kitiibwa okujjako nga gw'osoosa okukyewa. Ddala abadde muntu mulamu, si muntu mufu. Ebyobufuzi si kazannyo kubaba bibi ebikyamu. Abantu bafa, abantu baavuwala, obutabanguko tebuggwawo. Tekasobola kuba kazannyo era tetwagala bannabyabufuzi ababigendamu nga banoonya ebitiibwa n'ensimbi tebalina kye batugasa. Omutaka Ndugwa Ssemakula Musoke akulembera ekika eky'olugave mubaka bwayisizza mu essiga lya Ssebwana Gere Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli ssemogerere Katikkiro yawummula atendereza muzzukulu we olw'okwagala ennyo ekika kye n'obwakabaka. Ffe mu kika ky'olugave omugenzi tunaamujjukiranga olw'okwagala ennyo ekika kye n'amaanyi ge gonna era n'obusobozi bwonna era abadde omu ku bakulu abeebuuzibwako ensonga ezikwata ku bukulembeze obw'ennono wamu n'enkulaakulana y'ekika kyaffe. Tusaba Mukama oyo amututte agumye abafiiriddwa bonna abasibe ekimyu mu nnaku gye mulimu era omwoyo gw'omugenzi aguwummuze mirembe. Akulira ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu alabudde abakulembeze abeekyusiriza mu kitinga embazzi ne batawa bantu kitiibwa ekivaako obutabanguko okwefuga ebyobufuzi bya Uganda. Kubanga General Museven yagamba nti alwanirira demokrasi, kubanga yagamba nti alwanirira ddembe ly'abantu, kubanga yagamba
ntino alwanyi sachi babuduru kubanga ya gamba alwanyi sachi wamba bantu bakadi bafibo na bamwegatako mulutalulu baganda bafiba mama bafiba tata bafi emitwalo amakumi atano bebafa Chewunyisa katonda kole bintu mungere nja ulo na Dr. Ssemogerere onaku weyafude nga twabadde tukuza emyaka ebiri okuva na Uganda basuka mu 15 nga baba temula kubanga bali bawagira enchuka chuka kubanga bali wagira opposition Dr. Philip Michael Lulume Bayiga akiikiridde oludda oluvuganya akulira oludda oluvuganya gavumenti mu parliament oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba asabye ekirooto eky'omugenzi eky'okugatta bannabyabufuzi mu bibiina eby'enjawulo kituukirizibwe mu bwangu mu ngeri y'enjawulo n'amwebaza olw'okwagala ennyo Kabaka we. Ssemogerere akoze ennyo okuleeta emirembe n'okutabaganya abantu abasoowaganye ekyo abatutegeeranga naye ng'okiraba kubanga okiwulira ne mu bantu. Ruso iza na ukumi ya gamba ati na yi oyosinga ya itaki wa kawanga kawanga ya chitu china achimanyi akoze bulungi nyo kukwa tuwa ya galo musaji omumanyi eranga ni Dr. Ssemogerere atukoze bulungi nyo wafiride muka wefuwe owokulaba nti ayoleka Uganda nti waliwo timu y'abantu abo abasobola okuvaamu ebirowoozo eby'amaanyi era nga beetegefu okubyoleka bannayuganda mu ngeri yakoonoowe katokalinda kukola ki omusumba w'essaza lya Kiyinda Mityana kitaffe Antony Joseph Zuwa ayogedde ku mugenzi nti abadde muntu ayagala emirembe abadde mugatta era afuda yayanira nnyo enfuga egoberera amateeka Ssemogerere akoze ennyo okuleeta emirembe n'okutabaganya abantu abasoowaganye ekyo abatutegeeranga naye ng'okiraba kubanga okiwulira ne mu bantu oluusi oyinza n'okukumi yagamba nti na yi oyosinga yayitaki wa kawanga kawanga ekintu kino akimanyi Sabasumba w'essaza kule lye Kampala kitaffe Paul Ssemogerere yeebazizza bannayuganda olw'omukwano gwe balaze Dr. Paul Kawanga Ssemogerere mu ngeri y'emu n'amwebaza olw'okubagunjula ng'abaana ab'empisa ez'obuntu. Naye ndowooza ka nsooke kwebaza kitaffe ono nange negatte kwa bonna bonna bagunjudde nti beebali kutubeererawo beebali kutugunjula beebali kutuyigiriza tumulaganya nti tujja kukola bitamusanyusa yabo w'ekitiibwa Prime Minister ebyogedde ebimu biyinza okumala binawe okutakudde naye ng'omukulembeze omulungi ebyo nabyo obiwuliriza bulungi era ebirungi n'obitwala n'obiwuliriza bulungi era ndowooza ojja byogerayo wa mukama wa mukulu w'eggwanga nti abantu bagambe bino tebiri ebyogedde obulungi okusiika Dr. Ssemogerere kwetabiddwako ebikonge mu gavumenti ya Beene okuli bakatikira abawummula baminisita n'abami ba Kabaka abamasaza baminisita mu gavumenti ya wakati abalamuzi bannaddiini mu nzikiriza zonna ebibiina by'obufuzi n'abalala Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoye empazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Omuntu yenna alina eddembe okutwala okwemulugunya kwe mu kitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya ekya Uganda Communications Commission UCC singa aba alina kye yeemulugunya ku mukutu gw'amawulire gwonna oba ogw'ebyempuliziganya nga munnamateeka Najibu Kasolye bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 5G aketteeka erya Uganda Communications Commission kawa obuyinza ekitongole ekitwala eby'empuliziganya mu ggwanga ekitongole kya UCC obuyinza okuwulira okwemulugunya kwonna w'okunoonyereza n'okutabaganya okwemulugunya kwonna eri omuntu yenna aba yemulugunya ku kitongole kyonna ekikwatagana eby'empuliziganya mu ggwanga kuno kw'otwalidde radio TV ebitongole ebigaba ebyamasimu n'ebitongole ebitunda internet mu ggwanga lino era omuntu yenna asinga abayagala okukola okwemulugunya kwe kwonna awandiika ebbaluwa eri nankulu oba ssenkulu w'ekitongole kino n'agitwala mu kakiiko kano akakiiko kalina okutandikira okuwuliriza okwemulugunya kuno n'okunoonyereza ku nsonga z'omuntu aba yeemulugunya Gavumenti ya Uganda yesuze yeswanta okwongera okwewolayo ensimbi trillion emu n'obuwumbi bibiri singa paalamenti ejikiriza olunaku lw'enkya
Simbi zino zigenda kwewulwa okuva mu banka y'ensi yonna mu kitongole kyayo ekya International Development Association nga government egamba nti zaakukozesebwa okubunyisa amasannyalaze mu ggwanga mu bitundu gye gatali. Okutwalira awamu, gavumenti egenda kufuna trillion 2.335 nga kuliko trillioni emu n'obuwumbi 2 bwegenda okwewola songa obuwumbi 7 bugenda kwewa bwewa Uganda ng'obuyambi. Akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyenfuna by'eggwanga akabadde keetegerezza okusaba kwa gavumenti okwewola ensimbi zino kamaliriza alipoota yaako era kitegere kisenti kasembye okwewola kuno newankubadde ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti abatuula kakiiko ako bo kitegerekese nti bakyaliko ensonga zibakyagaanye okukkaanyaako. Singa Paalamenti ekkiriza gavumenti yewola ensimbi zino nga bwekisuubirwa olunaku lw'enkya ejja kuba ekkiriza gavumenti okwewola ensimbi trillioni 4 mu bbanga eritasukka ssabbiiti 3 okuli trillioni 1.782 zeyewola okuva mu bbanka ya Standard Chartered ye Bungereza n'endala yazeewola mu bbanka ez'enjawulo okuwanirira embalirira y'eggwanga nga ziweza obuwumbi 768. Zino zajibwa mu kitongole ekya The International Development Association IDA of the World Bank okusaasaanya enkola endigito mu ggwanga Paalamenti ziyakiriza gavumenti yewole ssabbiiti eyise. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu alabudde amasomero mu ggwanga naddala gali ku musingi gw'ekkanisa okusimbira ekkuuli emize gy'abantu abatandise okusiga ensigo ey'omukwano gw'ebikukujju mu baana b'eggwanga. Bwabadde akomekereza okukyalira obulabirizo bwa West Buganda akawungeezi ka leero Saabalabirizi Kazimba Mugalu agambye nti obuweereza mu West Buganda butambula bulungi kyokka nti amasomero agamu gakyalina okusoomoozebwa olw'omukwano ogw'ebikukujju okutandisa okugasensera. Saabalabirizi bwatyo ku bugenyi buno abumazeeko ennaku 3 era nga buno bwe bulabirizo bwa 2022 obulabirizo bwa 2022 bwe yakatuuka mu kwobwo 37 buli mu Uganda kyokka nga agambye nti gavumenti erina okwongera amaanyi mu kulwanyisa emize egyeyongera mu baana kubanga gyolekedde okuttattana ennono ya wano. Ekiseera kino tulina obuzibu olw'ensonga zikwatagana ku bisiyaga era nga waliwo bannaffe ab'ebweru abamu abayingidde bisiyaga kati nga tebafaayo bugenda bugenzi mu maaso okulaba nga bono baagala okwona abaana baffe mu masomero babagula bataddemu abamu basomesa abamu baana bannaabwe be baba sensitive. N'olwekyo kikulu kuyiga okukola n'okulwanirira ekkanisa ya Kristo n'eggwanga lyaffe kubanga empisa zaffe embeera yaffe obugwenyufu obwo buyinza okututuusa abazibu. Saabalabirizi Kazimba alagidde kanisa okujjumbira enteekateeka ez'okulima emmwanyi nga bwe kikolebwa mu bulabirizi bwa West Buganda mu kaweefube w'okutangira okusabiriza abazungu abaagala okusaasaanya ebikolo eby'omukwano ogw'ebikukujju. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvuraj ebanda. Timu ya Bungereza etandise na maanyi mpaka za World Cup ezindirie kata egudde ekiyifuyifu ku Irani n'egikomerera goolo wazinda ba mukaga ku 2 mu mpira ogubaddeko n'obugombe. Goolo ezuwadde Bungereza obuwanguzi ziteebeddwa Bukayo Saka ateebyeko goolo 2 Jude Bellingham ne Marcus Rashford Raheem Sterling ne Jack Grealish. Ompida guno Bungereza ekwefuze ebitundu 79 ku buli 10 ate nga Irani efuzeeko ebitundu obefunyeeko ebitundu 21 ku buli 10. Omupiira omulala oguzannyiddwa Senegal emu ku ttiimu ezikiikiridde ssemazinga Africa mu mpaka zino etandise bubi ng'ekubiddwa Budaaki goolo 2 ku bwereere. Omupiira okujja ku ssaawa 4 ez'ekiro Amerika egenda kutuuka ne Wales. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles amabaati gooseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo gakolebwa Uganda Bati ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750 598 0 emu emu.
mutenza kulu wa manyi ero mutawano gwa manyi kugudde mu Indonesia mutenza kulu abadiritwa mu magnitude 5 nobuzi mukaga ise ku kizinga Java anata abantu 10 nkaga mbabiri abalala 10 na 10 bali ku mugogo atana mutenza kulu na abadde mbuwavu wa kilomita 10 okuka wansi mutaka olwo nabo mbulule ensozi n'okulindi gule bizimbe kudimwa abantu basuka mutwalo gumu mwe 13 baduse makaga abwe bagenze kubunda bunda ere nyumba 12 nazo zisigadde kutaka banafe amawulire age saweno kanga balirize mbufunze eyaliko senkagali w'ekibiina kya Democratic Party Dr. Paul Kawanga ssemogerere azikiddwa ku kijja kya bajjajja be ku kyalo na tale bufulu nkumba mu district ya Wakiso Government yesuze yeswanta okwongera okwewola ensimbi endala trilioni emu n'obuwumbi bibiri singa parliament ejikirizo olunaku lw'enkya omutawano ogw'amaanyi gugudde mu nsi ya Indonesia mutenza gulu abalirirwa mu magnitude 5 n'obuwuzi mukaaga ayise ku kizinga Java anatta abantu 12 abalala 10 abalese ku mugogo antaana bannaffe amawulire agesaawo eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Msasi zinsubuga tugenze mu ntanda